amanya yinza Jovan Luzinda era nga we gogedde Jovan Luzinda yazaalibwa Lugazi Kawolo mu bikajjo ndi musajja mu bikajjo era we bakutuma bakasanvu mu industry ya music otwala nze faa bakola kasukaali akakawoma ennyo yes wekityo nazaalibwa Lugazi era nga nazaalibwa wamu n'abaana balinga abiri ku kumi na bataano kwa muzeyi wa famu yafata batulaze kati nze ndi mwana asembayo ku wokusatu era nga nazaalibwa omukulu gwe bayita omugenzi Salongo Bugembe Samwiri ne mama Nantongo Eva lekityo mama gyali akyaliyo ali Lugazeeyo kyenjogamba nabugumizibwako nabugumizibwako lwakuba ndoza saatuuka eri gye bagamba abaasoma gye babeera nasoma ne ntuuka we ntuuse saamalayo saamalayo baire nakoma mu senior four wale kyenswaza kwogera na I ended up in senior four olugendo lwange lwa music kyenjokugamba nti terubadde lubi yadde akatono kuba wembanga obudde buno nkyaliwo nga natandika 2015 okuyimba nentandika n'oluyimba ne lukuba hit oluyimba lwe nasooka nalwo lwomboseera ne luba nga lwakuba sorry mutamivu ne nzizaako mboseera ne lugattako ate mega hit so mba ntambudde bulungi kyenjokugamba okubanga ne kakati nkyaliwo abala bangi baavaawo dda babagoba ntandika okuyimba kwange nakutandikira mu The New Eagles twatandikira mu auditions ezaali ku dance floor enatete yeah that's where we started up mu auditions era nali omu ku baagwa nate nali omu ku abo abaali abaakabi so katonda akola ebyamagero bye bwati ebirungi byenfunye mu industry okuva we twatandikira mpaka leero kyenja okugamba ekisinze obukulu kyenfunyemu mikwano oba kye bayita abantu ab'obuvunaanyizibwa awamu n'okuba nti nafuna erinnya kuba erinnya lye lyampa abantu ab'obuvunaanyizibwa ekiraga nti wendi I'm very okay. Ebisoomooza bingi ekisookerwako abakazi ekisoomooza ekisinga okubeera ekyetabu mu nsi eno nti ne bw'ogamba nti oba ewalebo bakunoonya ne bw'ogamba nti abantu bano kamba beeko mbambeekweke gy'oli gye bajja oba kitegeera ate nga abasinga bajja with intentions ez'okwagala okukosula oluusi nga basindise busindisi for them they don't care mbwe kiti abamu ne bajja nga bakwagala byaddala abamu ne bajja nga baagala kusiiga ndwadde zaabwe abamu ne bajja nga baze kusiiga bisiraani society staff zonna tubisangayo ekyokubiri tanzeemu obuzibu abantu abalina emitima emibi nga babi nnyo ngaye ne bw'omukwatira emiliyoni nga bimeka n'ozimuwa amaliriza ayagala kukuwa butwagwa azimuwadde so ekyo kiri mu industry eno ekyakye nsanzeemu okuba nti industry ekaluba naye yadde ekaluba nensangamu okubeera nga ate enjigiriza nnyo yadde mu bikaluba ebyo enjigirizaamu era enjigiriza nnyo enkuziza kozi najja ndi muto ebibi bingi nnyo bingi nnyo okuboneka kati nkyagabana ku bibi ebiri mu ndongo yes kyendonga eno baloga ne baloga ne safatu gy'oyambadde ereme butakutuuka nga bagala bagikendeeze ne butakutuuka so be bantu abo nti wakulaba ng'oba oyambadde olugoye olulungi ababula kukusabira mmotoka ekkube olugoye lufune omusaayi nga tafuddeyo nti olugoye nolunaafayo omuntu afe ekibiina ekyo kintuusizza mu bizibu ekibiina kintuusizza mu bizibu yadde nga kirungi you know bw'otakola kintu kikuchallenginga ate tosobola kuba musajja naye kyenja okugamba ngera nkugambye emabega ali nti abasajja baluga abasajja bakambwa abasajja babi bennyini abajja nga bazenga abazze okubeera nti mutambule mwenna baba ba agents abasindikiddwa okulwana kino kireme obutabaawo so newesanga nga obulamu bukaluba obulamu nga bukumenya nowulira nga wejjusa lwaki wakeera n'okola ekintu ekyo abantu bakitegeere nti ku Battle Valley Theatre wachabula na weeks bili nga 5 July Southbound mugenda jira bako extra temumanyi.